abagalwa ab'emikwano abooluganda abanyinaze ne baganda bange twala omukisa guno okubaanirizaako n'okubalamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mbaaniriza mu kkanisa y'omu nnyumba y'omukyala n'omwami Kasumba. Covid eyo byeyazaala tulina kyakukikola naye twebaza Mukama Katonda. Nze nnyo olusinga nti oba abeewo Covid abeewo nandifunye ntyo omukisa okuba kyazaako wano mwandikyadde nga mpozi muzze mu kufiirwa nabisuubira lano naye Mukama waffe yeebazibwe nti olwaliro mbakyazizzaako mu ngeri y'enjawulo tusinzeeko ffenna bannange. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala mu ngeri y'enjawulo okwaniriza kwa yaffe eng'enyi eya the King's Herald's Ministries. I love to hear that. And you are very smart, by the way. Mukama waffe yeebazibwe. Mwebala kutendereza. I've loved your melodies. N'abaana bange nti ekwaya gitukomeze obayimba bawomeddwa akayimba. Njagala kwaniriza omugenyi omukulu ojja kuba nga mutegeereeyo mu maaso naye nga ye mukadde muwala mpya Moses omu n'omukyala n'ezzadde lyabwe. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kwaniriza mu ngeri y'enjawulo owooluganda Fred Mugabi. Oyo nno musawo yajjanjabira eri ku Stark High School naye kakati Covid yamumalako emirimu akati olwaleero akoze gwa kutuyigiriza lesoni y'olunaku lwaleero. Mukama waffe yeebazibwe. Nolabanga olwali ayigiriza nekiyingira mu byafaayo. Njagala kwaniriza omukyala omusomesa retired, not tired but retired, omukyala Ssewakuba Ruth. Oyo mutwala kubanga kugamba muyigiriza wa kitundu ate nga neighbor wange siwa wala nnyo mwana wattu ate nga Ssewakuba tata we yali menta wange nga nakatandika obuweereza obw'obusumba. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kwaniriza aba technicians ab'enjawulo abakoze ku maloboozi gammwe ag'enjawulo yagande gabatuukako. Waliwo n'oluganda basaalibwa kamusaba ayimireko olwaso basaalibwa. Oyo abadde awabula audios ezibadde zibatukako eyo yonna abali mu America bali mu Bungereza bali luddawa mukulu oyo abadde aziwabula zibatukako eyo. Njagala kwaniriza omukulu Robert Kavuma. Oyo n'ekyuma kyatambula nakyo oyo naye abadde awawula amaloboozi kamusabe naye ayimirireko. Bonna baalabika ba people power ndowooza mu ngeri esinga oba ngeri kisigitegeddeeyo naye eyo. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kwaniriza mukadde Kawooya kuva mu kanisa y'Ebusiika. Mukama waffe yeebazibwe. N'abagenyi abaana mwenna muwulire nti muli mu kifo kino abaana bato nsanyusa okubalabako. Mukama waffe Yesu Kristo. Saagala kulwawo okujja kubanga mu ngeri y'enjawulo tusikiramu tuyimba oluyimba 8. Mukama atuwa omuki omuliro. Tuwe omuliro, tuwe omuliro, wewawa bajjajja baffe, ogwabawukanya musi, ogwabawanga obuzira. Fuka kuffe omwoyo wo, wewawa bajjajja baffe, era wewawa Pawulo n'abunyisa enjiri yo. Manyige wawa Eriya kakati tegakyaliwo, Musa yamasamasanga, Yobu yagumikiriza. Jjukira ebiro eby'edda, ozukize omulimu gwo, tukuwadde emyoyo gyaffe, fuka amaanyi go ku ffe. Katusabenga bwe tukyali. Katonda waffe omwagala ow'ekisa okulumizibwa obw'ekitiibwa ennaku zonna. Tweyanzege ennyo nnyini ddala kubanga osiimye tukuŋŋaanire mu maka gano olunaku lwaleero mu kusinza. Tweyanzege nnyo nnyini ddala olw'obulamu bw'okyatuwadde mu nnyindo zaffe. Tukwebaza olw'emikisa Mukama gy'otufukidde olunaku lwaleero. Kaakano nno Mukama nga tukuŋŋaanye mu kusinza kuno tukusaba ojja obeere wakati mu ffe. Otulungamye nga tukusinza mu mazima ne mu mwoyo.
omuweerezaawo ng'agenda okwogerera ekibiina ekitudde wano n'abali ku mutimbagano abali ewala yonna, Mukama kwata ku ddoboozi lye, leka yaabule, Mukama gw'olabikire mu ye. Tubeere nga tukusinza, ekitiibwa n'ettendo bisigale nga bibyo, era gwe obuwanika bwa ggulu, ensi ekulaba era eyongera okutegeera, otubeere tuve mu kusinza kuno Mukama nga tujjuziddwa amaanyi. Kisaa kyo n'okwagala n'omukisa biramu naffe obwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Tuule. Mu kiseera kino nyongera okubaanirizaako Mukama waffe Yesu Kristo. Eddoboozi eryange oba ekirowoozo ekyange kubanga kyalabikise nga kyagootanyeemu, nze Richard Kasumba nannyinimu mu kkanisa ya wano olwaleero. Mukyala Kasumba naye atwegattako, ajja essaawa yonna alina wabadde naye ajja kutwegattako, tujja kuba naye mu kusinza kuno ateekateeka ebiddiira awo. Njagala mu ngeri enjawulo okubanjulira omwogezi abadde naffe okumala wiiki nnamba ng'era akomekkereza olwaleero. Yabadde omwogezi mu kamiitingi yaffe ey'abakulu oba ey'abonna. Nga nabategeezezaako mabega eyo, tubadde ne kamiitingi eno esoose mu byafaayo by'ensi yonna. Tebangayo kamiitingi emala mwezi mulambe, ezaalinga efforts ezimanyiddwa. Ate kandi nazo bagenze bazisala kati zifuusiza weeks 2 n'abamuliisi bakola emu. Naye mwana Christian Foundation Ministries yo yateesiteese kamiitingi ya mwezi mulamba. Twasooka wiiki nnamba nga y'abaana. Eyo neyitawo mukyala Beatrice mumulabye yali omwogezi muyo era akomekkereza ebibyo olwaleero. Nekuddako omuvubuka embula kalevu ndowooza tekaliiko bannange otyo nze nali omwogezi eri abavubuka okuwamala wiiki namba okuva nga 8 paka nga 15 n'enjoga eri abavubuka. Ndowooza saabayisa bubi nnyo bambi munsaasire bwe mbanga nayogera byakize ebyekyasa ekyabiri naye ebyo bye nali nsobola okwogera. Kakati ate awo twazzaako kamiitingi y'abafumbo. Mukyala Grace Mukasa alina amagezi bakyaliza ku Gama University kubanga lekitala waayo nabo balina n'okusinza okuli ku Zoom tasobodde kukola naffe najja kutwegattako essaawa yonna. Alina omugezi gwakyaliza okuva ku Union. Yabadde omwogezi eri abafumbo era oyo n'abatambuza bulungi nnyo. Bamuwagadde nnyo andishize concert. Tujja kubanga nyongera kumwanjula olw'eggulu banawe agenda okutuwa obubaka bwe okufundikira kamiitingi ye. Kakati ate awo netuleka tuzzaako wiiki ezze kuva nga 22 paka 29 ye muweereza ono. Dokitaali ojja kulaba ng'ayimiridde. Dr. Paul Mukasa. Dr. Paul Mukasa musajja wa doctorate lecturer mu Gama University ate ng'era afaayo nnyo okulaba nga aliwo n'ebirimu ebyo. Degrees ezasooka ebbiri yazikola mu bya theology okugamba okusobola okuba ng'ayiga okubuulira eri abaki abantu avuba emyoyo gireta eri Kristo. Eyokusatu alyoka agikola ate mu social sciences and developments. N'olwekyo yabadde omwogezi waffe okuyita mu kamiitingi eno era yagenda okuba ng'akoleza. Njagala okusaba nga tennaba kwogera gye tuli tuyite kwaya yaffe eng'enyi etuweeyo a cappella. People have to listen. They love their voices. A cappella. Kama abawomukisa nga muwuliriza nga batendereza Mukama Katonda. Bwana abamaliriza tujja kubanga mu ngeri yonna tufuna eddoboozi lya Katonda okuyita mu muddu wa Katonda okutako omukasa. Mbagaliza okusinza okulungi Mukama abambeera omukisa. Amen. Masa chikulukuto mubisi gwenjuki ahanage jesunga chibuka chirungi cha
Chimasamasa Chikulukuto mubisi gwenjuchi ahanange Jesunga Teribayo chini Teriziga Mujibuga chengamba Echo Eyo teri kufa Teri naku Sanyu jelele Sanyuka Muchibuge chija Chibuga Chiruji chazabu Ngachi sufu Chiyoyote Chimasamasa Chikulukuto mubisi gwenjuchi ahanange Jesunga Chibuga Chiruji chazabu Ngachi sufu Chiyoyote Chimasamasa Chikulukuto mubisi gwenjuchi ahanange Jesunga. Amen. Ekiseera kino ssebo Dr. kyo kubanga oyogera ekibiina. Mukama mulungi ennaku zonna nga mwogera nga abatanalya ku breakfast. Mukama mulungi ennaku zonna nsanyuse okubalaba abali wano ate n'abatali wano, mwenna abali eyo, abali emitala w'amayanja, kaŋŋambe abali mu USA, abali mu London, abali mu Saudi Arabia, Arab countries, abali mu South Africa, mwenna kunsi yonna mbasanyukidde kubanga muzze okuwuliriza obubaka. Neyanziza neyanzege Mukama yeyanziza yeyanziga okubalaba mwenna. Nebaza kwaya mukoze bulungi nnyo. Mukama yeba mudde muti amina. Muyimbye bulungi nnyo. Mutulyo ulyowa w'emyoyo. Mutandise n'ennyimba nnungi. Oluyimba lutandise nalwo lubadde lunnyo. Tuwe omuliro ogwo. Tuwe omuliro ogwo. Gwe twagala kudda bujja. Nze ayogera nammwe abali emitala eyo. Nze Dr. Paul Mukasa nga nkolera mu Bugema University. Olwaleero tugenda kufundikira nga tunuulira ebyo bye tubadde tuyigako ennaku zonna zino zitubaddemu. Naye nga tetunnaba njagala tuweeyo okusaba. Njagala ffenna tukote ku mitwe gyaffe tusobole okusaba. Mukama omwagalwa ow'omugulu, tuzze okuyiga ekigambo kyo. Tukusaba obeere wamu naffe. Tuwe omwoyo omutukuvu atuluŋŋamye tusobole okutambulira mu kkubo lyo, ate otuzze bujja nga tumaliriza ka meeting eno. Tukusaba omwoyo omutukuvu atuluŋŋamye, yogera eri ekibiina kino, yogera eri abaddu n'abazaana bo abatali wano, bonna abali yonna gye bali basobole okuwulira eddoboozi lyo. Nze kambeere emabegawwo olw'ekisa kyo n'okwagala kwo, eddoboozi lyo lyokka liriba liwulika ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Ekyokuyiga kyaffe kye tugenda okwogerako olwaleero kiriko omutwe ogugamba nti An Eagle Christian. Tudemu? An Eagle Christian. Si ego eno EGO, naye ego EAGLE. An Eagle Christian. Naye nja kukiteeka mu Luganda.
omukristaayo alinganga empungu. Omukristaayo oyo afaanana atya? Afaanana atya? Tujje tuze tuyiga nga tuyiga kugudda obujja. Ekyawandiikibwa kyaffe ekikulu kyetwogerako kyetukozesa kiri nti abo abalindirira Mukama baliddamu obujja amaanyi gaabwe, balitumbiira waggulu ng'empungu, balidduka naye tebaligira ki? Tebalikoowa, balitambula naye tebalikola ki? Tebalizirika. Njagala oddeyo okitunuleko, kiri mu Isaaya essula 40 olunyiriri olwa 31. Olunyiriri olwo lukulu nnyo gye tuli, lukulu nnyo kubanga lutuwa ekyokuyiga kye tuteekwa okutambuliramu nga tudde obujja. Tusobola okugamba nti balitumbiira n'ebiwawaatiro. Okutumbiira n'ebiwawaatiro kintu kikulu nnyo, naye twalabye nti ebiwawaatiro by'empungu biwanvu nga bw'okiwulira, biwanvu. Balitumbiira n'ebiwawaatiro byaweebwa empungu eyo okusobola okubuuka waggulu mu bwengula. Biwawaatiro by'amaanyi, era twalabye nti biwawaatiro ebyo kwe kukkiriza kwaffe. Naffe buli omu alina okuki? Buli omu alina okukkiriza. Bw'oba tukulina, saba Mukama ajja kuwa okukkiriza. Oluyimba lwaffe olw'ekyenda olw'ensanvu lugamba nti tuwe okukkiriza okwo, okukkiriza okwo. Ne bwe tubanga tuyise mu bubonyobonyo, tube nga tukyalina okukkiriza. Empungu erina ebiwawaatiro binene. Ekyokuyiga kino ekyaleero kankiyitemu mpola okubalaga ki kye tugenda okuyigako leero. Alina omukristaayo alinganga empungu, afaanana atya? Ekyo kye twagala okulaba olwaleero, nga twagala naffe tufaanane nga ki? Jjukira ngambye tugenda kukola summary y'ebyo bye tubadde tugira ki? Tuyitamu. Afaanana atya? Ekisooka tujja kutunula ne tulabe nti alina sharp vision, alina vision yeekaliriza. Ekyo njagala nkiyitemu mu bufunze. Ekyokubiri, totambulira mu byayita. Ye tatambulira mu byayita, ye atambulira mu bigenda mu ki? Mu maaso. Ate obanga okitadde mu bigambo by'empungu, talya mirambo. Abamuzuukiza emirambo ne mugirya, tujja kulaba mirambo gya ngeri ki gye tuzuukiza. Ekyokusatu, yeesiga olwazi olwo lwe tuyita Kristo okumuzza obujja. Yeesiga olwazi olwo. Ekyokuna, ekyokutaano, yeesiga amaanyi g'omwoyo wa Kristo. N'ekisembayo, tatya muyaga. Tatya muyaga. Ani kufa tatya muyaga? Bw'obanga tutya muyaga, golola omukono gw'onkulabe. Tatya muyaga. Omukristaayo alinga ng'enku tatya ki? Tatya muyaga, agutomera butomezi. Ebyo ebintu 6 bye twagala tuyigeko olwaleero. Alina vision, tatambulira mu byayita, atambulira mu bwengula, yeesiga olwazi olwo Kristo okumuzza obujja, yeesiga amaanyi g'omwoyo wa Katonda, ate tatya muyaga. Njagala muwulize bulungi, agwe ali eyo owulize bulungi bino points zino 6 bwe tunaava wano ng'ozikutte bulungi nga zisobola okukutambuza omwaka omupya. Mukama atuwa omwoyo mutukuvu tutambulire mu kyo nga tukiyiga olunaku olwaleero. Amiina. Alina sharp vision. Omukristaayo alinganga empungu, afaanana atya? Alina sharp vision. Njagala tugende mu Bebulaniya. Abebulaniya njagala tutunuulire essula ye12. Abebulaniya essula ye12 tujja kusoma olunyiriri olusooka tugende okutuusa ku lunyiriri olwokusatu. Eriyo ekyokuyiga kyaffe ekisooka. Kansabe omusumba Kasumba akitusomere. Kale naffe bwe tulina olufu lw'abajulirwa olw'enkanaawo olutwetoolodde, twambulenga buli ekizitowa n'ekibi ekyegatta naffe, tuddukenga n'okugumiikiriza
n'okuwakana okuteekeddwa mu maaso gaffe nga tutunulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waako olw'essanyu eryateekebwa mu maaso ge eyagumiikiriza omusaalaba ng'anyooma ensonyi n'atuula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda. Ayogedde ebigambo bisatu. Ekisooka nti twambulenga ki? Ebizitowa bibirwa. Bw'ogenda mu Matayo sura 11 olunywa 8 agamba mujje gye ndi mmwe n'abagize ki? Era abagize ki? Abazitoowereddwa nange n'abagira ki? N'abamuuza. Agamba nti twambulenga byonna ebizitowa. Ebizitowa nayinza okuba nga tabyogedde nga tobitegedde. Naye bw'ogenda mu Bakkolosaayi essuula ey'okusatu olunywa 8 n'olw'omwenda waliwo ebintu bingi ebizitowa. Naye ate abantu babyagala, tebabyambula, batambula nabyo, babinyumirwa. Ebizitowa byebirwa mu bulamu bwaffe. Ebyo byetuteekwa kwambala, tubyambule, tubikasuke wali. Ekyo ekintu ekisooka. Tulina olufu lw'abajulira lututunulidde. Gwe okubeera omukristaayo alina empungu oteekwa okubyambula. Bigamba bitya? Naye kaakano era nammwe mugjeewo byonna obusungu, ekiruyi, ettima, okuvuma. Lindako. Obusungu, ekiki? Ekiruyi kyekirwa. N'obeeraawo ng'olwokalooka kubanga gundi yakola ekintu gundi oyagala kumuddiza. Obusungu bw'ataani? Bw'atta Aberi. Aberi ani yamutta? Kani yamutta ng'akola ki? Ng'amuli awulira ekiruyi. Obusungu ekiddako? Ekiruyi, ettima, okuvuma, okunyumya ebyensonyi mu kamwa kammwe. Olw'omunaana olweddeyo. Olw'omunaana olw'omwenda. Temulimbagananga mwekka na mwekka kubanga mweyambulako omuntu ow'edda wamu n'ebikolwa bye. Era mwambala omuntu omuggya afuulibwa omuggya olw'okutegeera mu kifaananyi ky'oyo eyamutonda. Ellen G. White agamba bw'ati: envy, malice, evil thinking, evil speaking, covetousness, these are weights that Christians must lay aside. Ebyo byonna betusomyeko wagula agambye Ellen G. White, ebyo byonna betulina okusuula ebbali. If he would run successfully the race for immortality. Every habit or practice that leads into sin and brings dishonor upon Christ must be put away. Whatever the sacrifice, the blessings of heaven cannot attend any man in violating the kakati wano wali akagambo nti one sin cherished is sufficient to work degradation of character and to mislead others. Ekibi kimu kyokka kyoyinza okuzanyiikiriza kimala okwonoona ebirala byonna ebirungi ebiyinza okuba nga biwabya n'abalala. Kyava agamba twambulenga ebizitowa n'ekibi ekiraki ekitwegattako. Gwali eyo omanye ekibi ekizitowa, omanye ekibi ekikwegattako, okyambadde oba okyambudde. Mwattu eri ababinyumirwa, eri abagiraki ababinyumirwa naga nti nze siyinza kulekera, nze siyinza kugira ki kuleka. Nawulira nga yawulira okutalekera kiki, nze siyinza kusonyiwa, siyinza kwerabira, ng'awulira ekyo kimusanyusa. Ne mwana akola atya nja kumuddiza, ne bwe buli waddeera nja kumuddiza. Kwegamba twambulenga ebibi ebizitowa ebyegatta naffe. Ayongerako n'agamba nti mu Makko essula, njagala tusome kino, mu Makko essula 9 olunywa 3 okutuusa ku 5, Yesu alina by'atugamba ng'ate ebyo bye bituyamba okwambala Kristo, bye bituyamba okubeera ng'empungu, okubuuka. Bw'obanga oyagala okubuuka ng'olina ebintu ebikuzitowerera tojja kusobola kubuuka. Agamba atya? Agamba omukono gwo bwe gukwesittazanga ogutemwangako. Waakiri ggwe okuyingira mu bulamu ng'obuliddwako ekitundu, okusinga okugenda mu geena ng'olina emikono gyombi mu muliro ogutazikira. Bulira yaawo omukono gwo oba gugira ki?
gukwesitaza kugire eki eriiso lyo oba likubuzaabuza ligire eki kuba yagamba nti tuteekwa okubeera nga tulina amaaso agali singo nga gatunulidde ani nga gatunulidde Kristo. Kakati gwoba olina eriiso ng'eriiso lyo likulalambaza ligire eki ligyemu naye ate onaalijjamu onoobeera mulema ebiro byonna ebyobulamu bwo. Olina okunoonyayo engeri gy'osobola okusalako enkolagana eyo ekuwabya okujja ku Kristo. N'olwekyo twagala tutwala akantu ako nga kakulu twambulenga ebizitowa n'ekibi ekyegatta naffe. N'alyoka agamba tuddukenga n'okugira ki n'okugumiikiriza, tuddukenga n'okugumiikiriza. Bwe weeyambula obeera light. Sirabangayo agenze mu marathon ng'ayambadde suuti. Mwali mulabye? Omusajja n'asimba wali ku line nga ye yayambadde suuti gyagenda okugira ki? Gyagenda okuddukira mu marathon. Era oyo ndowooza tasobola na kuwangula. Kubanga ekkooti eno emugira ki? Emuzze mabega. Simulabangayo ng'ayambadde ziri engatto z'entambuliramu. Kuba engatto ezo zimugira ki? Zimuzze mabega. Naye bambala ki? Bambala pajama buno buki? Obutono obwewuka. Ne balyoka basobola okudduka emisinde. Naye basobola okugumiikiriza. Bagumiikiriza ki? Bagumiikiriza ennyonta. Wali olabye yadduka nga bw'anywa amazzi? Teri adduka nga bw'anywa amazzi nedda. Byonna ebyo ababisiza wabbali. Teri adduka nga akutte eccupa eri mugongo. Byonna babiteeka wabbali. Balyoke badduke basobole okuwangula. Naawe kyava gamba ggwe ali eyawuliriza nti yambula ebizitowa ate odduke n'okugira ki? N'okugumiikiriza. Bannaye waliwo akagero ke nasomako, si kagero ate. Ako si kagero. Oli yagamba yayogera n'agamba nti bw'otambula mu kkubo na buli mbwanga bw'ejja n'ekubogolera ng'onoonya ejjinja n'ogikasukira tojja kutuuka gy'ogira ki? Gy'olaga kuba buli ebogola ng'onoonya ejjinja, buli ebogola ng'ogira ki? Ng'onoonya ejjinja. Embwa nnyingi ezitambula. Naye kati buli gy'onasanga ng'okwata ejjinja n'ogikuba tojja kutuuka gy'olaga. If you will be able to respond to every barking dog, you can't arrive where you are going. Kyategeeza kiruwa? Ebirala bigire ki? Byesonyiwe. Bigumiikirize. Bw'olaba nga kikujja ku Mukama, kiveeko. Bw'otyo bw'onasobola kutambula olugendo luno. N'agamba nti tunuuliranga ani? Tunuuliranga Yesu eyagumiikiriza omusaalaba. Yesu yagumiikiriza omusaalaba. Ani ayinza okumufaanana? Kyava agamba nti temunnaba kuwakana okutuuka ku muki? Ku musaayi. Temunnaba. Akyogedde wano mu lunyiriri oluddako olwo. Tetunnaba kugumiikiriza okwenkanankana n'omusaayi okuguyiwa. Naye gakyali mabaga. Temunnaba kufaananako nga Yakobo. Temunnaba kufaananako nga Yesu. Temunnaba kutuuka ku kiseera ekyo. N'olwekyo kyava agamba nti kyetuteeka okukola ffe ng'abatuukiddwako emirembe gino egisembayo, oba twagala okubuuka, twagala okufaanana empungu, twagala okutumbira mu ggulu, twagala okudduka ne tutakoowa, twagala okutambula ne tazirika, tuteekwa okwambulanga ebizitowa ekibi. Nti tewali agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda bw'abanga taggyeemu bino ki? Tayambudde bino. Mu Bakolosaayi n'agamba n'okulimbagana. Ani taata w'obulimba? Taata w'obulimba y'ani? Ye Setaani. Yesu yamwogerako mu Yokaana essula 8 olunyolwana n'agamba nti mmwe muli bakitammwe muki? Omulimba. Kuba ye taata w'obuki? W'obulimba. Naye ebiro bino abalimba bangi. Ayinza okuba ng'ali wano n'akwata essimu n'agamba nti oli otya? Munnange ndi wano kyotera. Ali Bugema. Ndi kyotera. Ndi wano mu ddwaliro mutuuseeko mulwadde. Kati mulwadde ono alabika afaanana bw'ati. Waliwo eri yakyogera, omunamu amugamba nti mumpe njogereko naye. Naga nti naye ate yeebase. Agize eki? Alimbye. Tubinyumirwa kwetika ebyo ebizitowa. Kyavaga nti twambulenga ebigira ki? Twambulenga ebizitowa. Yesu kyava tugamba mujje gye ndi mmwe n'abagira ki? Abakooye. Era bazitowereddwa. Nange n'abagira ki? Mwetike ekikolo kyani? Mwetike ekikolo kyange. Mulaba zino oxen, ente.
ente ezo bwe ziba zitambula nga zirima zirina ebikoligo bayibuli ebiyita biki bikoligo emu eteeka wano ogundi nendala eteeka wano kakati eno ente neno ente neryoka etambula ng'esika ki esika nkumbi esika byonna byesika naye bwebanga etambula yokka tesobola kugira ki tesobola kumalako naye nga tutambula ne Yesu tusobola okugira ki tusobola okumalako ekyo kintu kikulu nnyo n'olwekyo agambye nti yambula ekibi naye tunuulira Yesu gumiikiriza kuba Yesu yagumiikiriza tokoowa oba olina amaaso go nga gakutawaanya gajjeemu nga buli wotunuulira buli wogenda oga nti ate eyo sikaati buli wogenda ate ye empale nedda agambye nti amaaso go ge gasooka okwenda nga tonaba kugira ki nga tonaba kwenda amaaso go ge gasooka ekibi kiri mu ki ekibi kiri wano mu mutima ekibi kiri mu mutima si kikolwa kino kyokola kitandikira wano nekimala okufuga obulamu bwo nekikuba wansi kyova olaba nti mu Zabbuli agamba ti alina omukisa oyo atagira ki atatambulira mu kuteesa kwabaki kwababi newakubadde okuyimira muki mu kkubo ly'abanyuma newakubadde okutula ku ki ku ntebe y'abanyuma kubanga bw'obanga ogenda okukola ekibi osooka kutambula n'oteesa the steps bw'omala okuteesa n'ogira ki n'oyimirira ne mu bitebya oluvannyuma n'olyoka otula olwokalidde twewalenga step esooka wano agamba bw'ati singleness of purpose wholehearted devotion to God is the condition pointed out by the Savior's words, and let the purpose be sincere and unwavering to discern the truth and to obey it at whatever cost. Omukyusa wange yali singleness of purpose, wholehearted devotion to God is the condition pointed out by the Savior. And let the purpose be sincere and unwavering. Nga tuva ku mulamwa tukisangawa katusome ku Makko essula 22 olunyiriro lwa 3:6 okutuusa ku Matayo 3:22 tuddeyo Matayo 3:22 agamba atya tetusoma Matayo tusome kyamateeka essula 5 olunyiriro 5 kyamateeka mu luzungu Deuteronomy essula 5 olunyiriro 5 olowooza lujja kutukolera bulungi okusinga nayimirira wakati wa Mukama nammwe mu biro ebyo okubalaga kyamateeka Deuteronomy chapter 5 yes verse chapter 6 verse 5 yes era onooyagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna butya n'emmeeme yo yonna etya n'amaanyi go gonna. Lwaki agambibwa atyo n'omutima gwo ki n'amagezi go ki bannaye alina kyaleseeyo omutwe gwo ge magezi go omutima gwo that's the mind which takes the decision amaanyi go byebyo ebintu byakuwadde byonna obiwaayo n'obiwaayo ebyani obeera singo gye muli amina njagala munzire mbwe mbanjogera kubanga njagala nabali bawulire amaloboozi gammwe gye muli amina agambye ntiyagalanga Mukama Katonda wo n'omuki n'amaki n'obulaki bonna. Be single. Let your heart all be surrendered. Njagala tudde ku kyokuyiga ekyokubiri. Totambuliranga mu byayita. Totambuliranga mu byayita. Lowooza ebijja. Lwaki njogedde ku kino? Empungu terya mirambo. Empungu tegira ki? Empungu terya mirambo. Newogusuulawo nga musava. Yo eyagala buli lunaku neyiga ekintu ekiki neyigayo ekipya n'ekirya bweba kiba kyafiseewo ekyajjo n'ekisuulawo tekiddira naye bameka bali emirambo mu maka ekita amaka kulya mirambo
Lwaki akantu kaba katono nnyo n'alyoka akujjukiza eby'emyaka 2 egiwedde. Tinaluli ate bwe twali twakafumbirwa akola bwoti alya biki? Alya mirambo. Gwe n'otambula ng'ogenda weemulugunya, gundi yankola kino, gundi yankola kino, gundi yankola ki, oli mu mirambo olya. Abasizi bangi nno mu kanisa. Abasizi baki? Bangi. Yetaagala tubeere basizi, abasizi be bali emirambo, naye ayagala tubeere abantu abatambulira mu bintu ebipya buli lunaku. Ekyo tugende mu Bakolinso essuula 5 olunyiro 17. Omuntu bw'abeera mu Kristo kyaba abeera omuki? Ekitonde ekijja ebyemabega byonna nga bigize eki? Labanga byonna bifuuse bipya. Gyali ayagala bipya. Bw'obeera mu Kristo obeera muntu mupya, ebyemabega byonna bigize eki? Oba obirese. Bafilipi essuula 3 olunyiro 13 okutuuka ku 14 agamba atya? Bafilipi 3:13 ne 14. 13 agamba nti abooluganda serowooza nze nga mmaze okukwata naye kimu kyenkola nga neerabira ebyo ebiri emabega era nga nkununkiriza ebyo ebiri mu maaso. Nduubirira okutuuka awakanirwa awali empeera ey'okuyita kwa Katonda okwa waggulu mu Kristo Yesu. Mmwe ffe agamba nti tutunuulire ebiri mu ki? Ebiri mu maaso. Twambule ebyawa? Ebyemabega. Tetuteekwa kulya mirambo. Tetuteekwa. Ebyafaayo byaggwa byayita. Oba wazaalibwa mu maka makyafu, amaka oganywa omwenge, amaka oganywa sigala, tekitegeeza naawe ogenda kubeera mu ki? Munywa sigala. Tekitegeeza nti naawe ogenda kubeera munywa mwenge. Nedda. Gwe salawo obulamu gye buteeka okulaga. Biri byali bya mabega. Gw'olina okusalawo. Taata we yali muki? Yali Mukatuliki, yali Musiraamu, yali Protestanti, yali ayisinza ebifaananyi, yali akola ki? Byonna bye yali asinza yabisinza. Naye kati gwe Bayibuli ekugamba ki? Bayibuli ekugamba ki? Yayagala okole ekyogira ki? Kyakugamba leero si kiri ekyawa? Ekyemabega. Kyavaga neerabira byonna ebyemabega. Naye tunuulire eby'omu ki? Eby'omu maaso. Kituufu oteekwa okutunuulira eby'omu maaso. Ebyemabega obigire ki? Ebyemabega obireka. Empungu terya mirambo. Empungu terya mirambo. Erinnya erisinga obulungi kubanga Yesu yasobola okutuyimusa. Yesu bwe tumutunuulira yasobola okutwerabiza ebyemabega. Njagala nga tugenda mu maaso n'ekigambo kino eky'okutambulira mu ebyo bipya ne tusuula ebikadde emabega. Tutunuulire Bakolosaayi gye twabadde essuula eyokusatu olunyiriri olwokutaano. Tujja kgenda tutuuse ku lw'ekumi. Biki betuteekwa okwambula? Tumanya tutya nti ffe tutambulidde mu byayita oba tutambulidde mu byamaaso? Tumanya tutya? Tusomereyo tulabe. Kale mufiise ebitundu byammwe ebiri ku nsi. Yes. Obwenzi, obugwagwa, kwegomba okw'ensonyi, omululu omubi, n'okukaayana, n'okusinza ebifaananyi. Olw'ebyo obusungu bwa Katonda bujja ku baana abatawulira. Era nammwe mu ebyo bwe mwatambuliranga edda, bwe mwali abalamu mu ebyo. Naye kaakano era nammwe muggyeewo byonna: obusungu, ekiruyi, ettima, okuvuma, okunyumya, ebyensonyi mu kamwa kammwe. Temulindibwanga mwekka na mwekka, kubanga mwe mwayambula omuntu ow'edda wamu n'ebikolwa bye, ne mwambala omuntu omuggya okufuulibwa omuggya olw'okutegeera mu kifaananyi ky'oyo eyamutonda. Komaawo katono tunaawo. Agambye nti tweyambulenga ebyo bikadde twambale ebipya. Biki ebipya bituteekwa okwambala? Olunyiro 12. Kale mwambalenga ng'abalonde ba Katonda abatukuvu era abaagala, omwoyo ogw'ekisa, obulungi, okwewombeeka, obuteefu, okugumiikiriza. 13. Nga muzibiikiziganyanga era nga musonyiwagananga mwekka na mwekka. Omuntu yenna bw'abeera n'ensonga ku muntu munne, era nga Mukama waffe bwe yabasonyiwa mmwe, era nammwe bwe mutyo. Kati komaawo. Bannange kyenjagala okussaako ennyesira
kwe kubeera abantu abajja mu Kristo. Bwe tubanga twayambala Kristo, nga twafiira wamu ne Kristo, twaziikibwa mu mazzi, ne tuzuukira ne Kristo, ne tugenda ne Kristo waggulu, ne tukka wano ne tufuuka ba ambassadors, tuteekwa okuba nga tutambula ngaani? Nga Kristo. Tuteekwa okwambula bino ebyemabega. Bw'odira omusajja n'omulaba nga yasuula omwenge, ate noddayo okumulaba nga agunywa, weewuunya. Weewuunya. Nolaba omusajja yasuula sigala, ate naye ddala omulaba nga amunywa, weewuunya. Kubanga akawoowo kali kakyamulimu tekannamugwamu. Akawoowo kali asobola okukagoba. Yesu yasobola okukagoba. Bw'otunuulira Yesu, omutuukiriza omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waako, asobola okutuzza obujja muzaalibwenga omulundi ogwokubiri. Mu Yokaana essuula 1:12 n'olw'13 agamba nti ekizaalibwa omubiri kiba mu ki? N'ekizaalibwa omwoyo kiba mu ki? Bonna abakkiriza Yesu yabafuula okubeera abaana ba Katonda kuba bazaalibwa mu ki? Bazaalibwa omwoyo. Ekyo kyewunyisa nnyo Nicodemus mu ssuula y'okusatu olunya olwokusatu n'olwokutaano okutuuka ku lw'omunaana. Nicodemus n'agamba nti naye nteekwa ntya okuddayo mu lubutwala mu mange n'enzaalibwa omulundi ogwokubiri? N'agamba nedda, tontegedde, oteekwa okuzaalibwa amazzi n'omuki? Amazzi n'omwoyo. Kati gwoba wayiziikibwa ne Kristo n'ovaayo, wavaayo ng'okyali mulamu mu kibi. Okubeera ng'erinnya lyo liri mu kkanisa, ku kitabo ky'ekkanisa, tekukikuyamba. Nabuuziza omuntu omu, namulabye ng'akola wiiki yonna, omulaba akola kuva ku Sande okutuuka ku Sande. Nemugana naye gw'osinzaako ddi? Tinze ngenda ku Krismasi kwensaba kwokka. Ebiseera ebirala mba nkola ssente. Krismasi gyokka gy'agenda mu kkanisa, n'ajjayo Bayibuli n'agifuuwako enfuufu, n'agenda mu kkanisa. Biki byabeerako omwaka gwonna? Abeera mu biri ebikadde, n'abeera mujja ku Krismasi, ate n'addayo mu biki? N'addayo mu bikadde. Kati gwampuliriza, oyinza okuba nga naye wofaanana nga gw'oli mu bikadde omwaka gwonna, oli mirambo, olya. Naye Yesu akugambye nti dda bujja. Bw'oziikibwa ne Kristo n'ovaayo, obeera muntu mujja era oteekwa okutambulira mu bintu ebijja. Oyambula n'oyambala. Kyekyo kyagamba Pawulo nti neerabira biri ebyemabega n'entambulira mu ebyo ebijja. Bakolosaayi akibuulidde bulungi nnyo. Njagala tusomeyo twogereyo tulabe L.G. White kyagamba. Omukyusa wange jangu. Agamba nti the old nature, born of blood and the will of the flesh, cannot inherit the kingdom of God. The old ways, the hereditary tendencies, the former habits must be given up. Grace is not inherited. Banange, njagala nkiddemu wano nti obulokozi tebusikirwa. Obulokozi tebugira ki? Toyinza kusikira bulokozi kubanga taata wange yali muki? Yali mulokole, nange nja kuba mulokole. Taata yange yali bwati, nange nja kubeera bwati. Daniel newankubadde nga wali tasobola kugira ki? Kulokola mutabani we. Paulo bw'abanga wali tasobola kulokola mutabani we, nange siyinza kulokola mutabani wange lwa nsonga nti ekisa kya Katonda kigira ki? Tekisikirwa. The new birth consists of having new motives, new tastes, new tendencies. Okubeera ekitonde ekijja kitegeeza kutandika bulamu bujja gwe kennyini n'enneeyisa empya n'obulamu obujja. When men who claim to be Christians retain all their natural defects of character and the disposition, abantu abayita abakristaayo ate senga balekera beesigaliza emize emikadde, in what does their position differ from those of the worldly? baba tebalina njawulo n'abantu ab'ensi. Wetuulire. Tebalina ki? Tebalina njawulo. Gwe nange njawulo ki n'omuntu ow'ensi? Pawulo kyava agamba nti bw'ayigiriza munno teweeyigiriza weka. Nomala okuwulira ku kituuti ate kyaba kusanga mu bbaala. Nomala okuyimbawo ate kyaba kusanga mu birala. Kyava agamba nti biri ebikadde biveeko bibeere biki? Bibeere bikadde. The wind blows where it wants. Empewo eyibuuka n'egenda gyeyagala. N'oyo azaliddwa omwoyo bw'ati bw'afaanana abeera muntu mujja. Paulo L.G. White n'ayogerako nti that regenerating power which no human eyes can see
begets new life in the soul. Amaanyi agakatuza obujja n'omuntu gatasobola kuba nago iyo ku bubwe gatasobola okutuza obujja. It creates new being in the image of God. Gatandika obulamu obujja mu ffe mu kifaananyi kya Katonda. While the work of the Spirit is silent, ng'amaanyi ag'omu while the work of the Spirit is silent, newankubadde ng'ebikolwa eby'omubiri tetusobola kubiraba n'amaaso, while this work of the Spirit is silent, nti newankubadde ebikolwa eby'omwoyo oba amaanyi g'omwoyo tegalabika and imperceptible, era nga tegakirizika, its effect is manifest. naye ate ebivaamu tusobola okubiraba. If the heart has been renewed by the Spirit of God, ng'omwoyo omutima gw'omuntu gumaze okugizibwa obujja, the life the life will bear witness to that fact. era ekyo obulamu bwe tuyisa buba bukakafu eri abalabi. While we cannot do anything to change our hearts, bwe tuba nga tusobola kukyusa mitima gyaffe, newankubadde tusobola kukyusa mitima gyaffe, or to bring ourselves into harmony with God, ffe ffennyini tusobola kwetuusa eri Katonda oba okwesemeza eri Katonda, while we must not trust at all to ourselves wadde tugande kwesigama ku bikolwa byaffe, or our lives will reveal whether the grace of God is dwelling within us. naye obulamu bwe tujja okuyisa bwe bujja okulaga nti ekisa kya Katonda kiri mu A ffe, change will be seen in the character, era enkyukakyuka ejja kulabika mu bikolwa byaffe, the habits, n'emize the gyaffe, pursuits. n'ebyo Ayogedde ebintu bisatu. Akivudde mabega naye kankive mu maaso. Pursuits, habits, character. bye tulunkanira okufuna emize gyaffe n'empisa. Kubanga ekisooka ye step esooka, ekyokubiri ye step eyokubiri, ne kifuuka empisa zo, ne kifuuka kikyoli. Buno obuntu bwe tukola buli lunaku, n'okakola leero, n'okakola enkya, n'okakola luli, obwo bwe bufuuka ki? Bwe bufuuka empisa. Empisa zitandikirako obuntu kokoze leero ne kokoze enkya, kubanga bino bye bifuuka obulamu bwo. Naye byonna biteekwa okukyuka. N'amanya ntya nti nze ntandise okubuuka ng'empungu. N'amanya ntya obulamu bwo bujja kukutegeeza. Obulamu bwo bujja kutegeeza. Ojja kumanya. They will no longer fashion themselves according to the former lusts. Titwajja kutambulira mbiri ebyagira ki? Ebyayita, byaggwa, oli mu bintu bipya. Omutima gwo ani agulina? Ekyo njagala kyebuuze. Ani alina omutima gwo? Ekyo kijja kutegeeza nti ebyedda bigize ki? Ebyedda biwedde. Kangende ku kokusatu. Omukristaayo alinga empungu atambulira mu biki? Atambulira mu biki? Mu bwengula. Ketwasoose kabadde kagamba akatya nti alina amaaso agekaliriza. Era yekaliriza ani? Yesu. Neyeyambula ebikadde n'ayambala ebipya. Ne tuddako ne tugamba nti tatambulira mu byayita era talya mirambo. Akokusatu tukagamba nti atambulira mu bwengula. Atambulira wa? Mu bwengula. Njagala muddemu kubanza ndi musomesa. Atambulira wa? Wali awo ku TV awo ku simu agamba ki? Atambulira mu buki? Mu bwengula. Atambulira mu bwengula. Omukristaayo omupya atambulira. Kirina amakulu mangi okutambulira mu bwengula. Lwansonga nti kubanga Bakolosaayo agamba nti naffe twagira ki? Bakolosaayo sura 3. Kale obanga mwazuukirira wamu ne Kristo, munoonyenga ebiri twazaalibwa Yesu, twazaalibwa amazzi ne tuzaalibwa omwoyo. Tuli bantu bapya. Bwe twafuuka ekyo ne tutuuzibwa waggulu. Bakolosaayo kyava agamba nti twagenda waggulu ne Kristo. Bafilipi essula 3 olunyiriri lwa 2 n'agamba nti tuli batuuze ba mu ggulu. Ate n'agamba nti Yesu n'agamba nti mbasabira bali mu nsi naye si baki? Si ba nsi. Naye mbasindise mu ki? Mbasindise mu nsi. Awo Pawulo n'ajjuzaawo nti tuli ba ambassadors, tuli babaka nga tuli mu nsi muno. Naye tutambulira mu bwengula newankubadde nga tuli mu ki? Nga tuli mu nsi. Kubanga ekigambo ekyo simanyi bwe nkikakatiriza. Kubanga empungu tetambula na kamuki? Kamukukulu. Empungu tetambula na kamukukulu, tetambula na busanke. Empungu etambulira wa? Etambulira mu ggulu.
bwetyo bwetuteeka okuleka ebyensi emabega ne tukwata ebipya. Ekyokuna yagambye nti omuntu oyo afaanana empungu yeesiga olwazi atya, kuba olwazi lwe lumuzza obujja. Olwazi empungu egendako ng'eweza emyaka 30 n'etuula okwo nekonkona olwazi olwo nejjako emimwa gyayo nekuunyulako ebiwaatiro byonna nebisuula wali neyagawagale enjala zaayo ku lwazi zonna nezigwako nebeera bwereere nebeera mpya nebitandika okumera bujja. Naawe oteeka okuwagala emimwa gyo, simanyi biva mu kamwako, oteeka okuwagala oteeka okwogeranga nga nnabbi oli n'agamba nti sebo nze ndi mubi nazaalibwa mu kibi. Yesu alyoka aleete eryanda lye aliise ki? Aliise ku mumwa. Obe ng'oli muntu mupya, genda ku lwazi, tolinda lwazi kukugwako. Mu Danyeri agamba nti olwazi lugenda kugwano lukube ensi lugibetente, naawe ogenda kubetentebwa bw'olibanga togize eki? Toze bujja. Kyava tugamba tuteekwa okudda obujja. Beera omuntu yeesiga olwazi. Kyekyo ekintu ekyokutaano mbiyitamu mangu kuba obudde si bulina. Yeesiga amaanyi ga Katonda, kubanga empungu yeesiga ki? Yeesiga empewo. Empungu bwejja bwerera bumuyaga nga guzze gira ki? Etomera butomere, kubanga bwe gutomera bwegigira ki? Bwegiwanika waggulu eregana netulwa ku lwazi nerindira omuyaga ogwo gujje, bwe gujja neryoka egutomera nebuuka bwetyo bwesobola okutumbira waggulu. Ne Yesu yagamba nti mulinde amaanyi. Bwagamba mu bikolwa bya batume nti mugire eki? Mulinde amaanyi, kuba ndibawa amaanyi. Amaanyi ago bwe gali bibakako ne mulyoka mugira ki? Ne mubeera abajulirwa bange. Otambula otya mu nsi muno? Obeera otya omujirwa nga birina amaanyi? Oteeka okufuna amaanyi ag'omwoyo omutukuvu agogo gasobola okugira ki? Ge gasobola okubuusa n'otumbiranga ki? N'otumbiranga empungu. Weesige Kristo. Ekisembayo totya muyaga. Totya muki? Oba omuyaga gukulongoosa. Yesu atulongoosa okuyita mu bonyobonyo byaffe. He is a refiner. He refines us. Ajja mu dross yonna n'atufuula bapya. Gwe ofaanana otya? Omuyaga bwe gujja n'otandika okwemulugunya ng'abaana ba Isirayiri bwe beemulugunyanga. Ekyandikibwa kyusomyeko nti abalindira Mukama baligira ki? Baliddamu amaanyi bujja. Baliddamu amaanyi gabo ki? Bupya. Balitumbiranga ki? Ng'empungu. Lwansonga kuba bali beemulugunya nti Mukama otugize eki? Mukama otulese. Abamuwanga batuyigganya. Gw'otulese ffe tuli ffekka. Naye nedda byoyiseemu bya COVID-19 Mukama tekitegeeza nti akugize eki? Nti akulese. Mukama alina ki? Mukama alinaawe. N'olwekyo dda bupya ng'empungu. Leka ebyemabega oyimirire ne Kristo. Totya muyaga, kuba omuyaga gwokka gujja okugira ki? Bwe gujja okusobola okulongoosa. Njagala nkomekereze ngamba nti mwenna abali mu camp meeting nga mwagala Yesu abazze bujja, nga mwagala kufaanana empungu, n'olunaku olusembayo era gwe mukisa gwe tulina okuwa obulamu bwaffe Yesu. Abagamba nti njagala kufaanana nga mpungu, njagala muyimirire. Bw'ogamba nti nze njagala kufaanana nga mpungu, njagala kuziwa bujja, twagala tuweeyo okusaba kuno okusembayo. Mukama ajje gye tuli atuzze bujja, ate atufuule nga ki? Atufuule ng'empungu. Amaanyi ge tuba tutambuliramu. Genda kusaba. Genda kugira ki? Genda kusaba. Twewombese tugenda okusaba. Bwe naamaliriza omusumba Kasumba ajja kuwaayo esaala esembayo. Tusabe. Mukama omwagala ow'omu ggulu tukwebaza. Obadde wamu naffe mu wiiki eno yonna, omwezi gwonna obadde wamu naffe. Tukusaba abantu bano n'abo bonna abaliyo ku kamera, bonna abawuliriza obubaka buno obataddeko simu yaabwe, ssebo mwagalwa, tubateeka mukono gwo. Kkiriza olw'ekisa kyo bazze bujja. Kkiriza emitima gyabwe gisitulibwe okuva mu nsi eno okutuuka waggulu. Kkiriza obafuula ababaka bo mu nsi eno. Tuzze bujja kwe kusaba kwaffe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kitaffe omwagala w'omu ggulu, wetonda Mukama nga n'otuteeka mu nsi muno, naye oyagala okulaba nga tuwangula. Tetulina maanyi ku bwaffe, naye katugere nga Pawulo nti nyinza byonna mwoyo ampa amaanyi. Amiina. Kyeva tusaba Mukama muddu oyo n'omuzaana wo abadde mu bubaka buno okuyita mu wiiki yonna n'okuyita mu mwezi gwonna,
leka Mukama tuziwe bujja amina tuwa amaanyi ag'enjawulo gwe Pawulo gwe wabandi bonna Mukama tugayimbako tegakyaliwo naye Mukama nsaba gabeere mu bulamu bwaffe tuyise mu mbeera eno gye tulimu tuleme okulunkanira emabega naye Mukama nga tulunkanira okutuuka eyo gy'oli ya kitaffe oyongere okutusitula tuwaddeyo omukono gwaffe Mukama otusitule n'amaanyi otuwambaatire era otuwanguze mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amina